akyekyo dera ku mikwano gyange muli mutya mukwano balamusiza mu yesu kristo omulokozi waffe amiina mikwano nzize mbawe ngenda bawa bitabo nesoma mu bayibuli ebikwata ku maka ebikwata ku kuwasa okufumbirwa byona byona biri mu kigambo kimu nti goberera ekigambo mukwano mu kino kirooto njagala mbabule mwaddemu ki tuyigamu tukuti ekirooto nadde ndyawo nalabye amaka ga bakwano bange mikwano gyange mukwano gwange omu bamuyita muhumuza waliwo baadde bamugamba mu kirooto kino nga baadde bamugamba nti ayina nti baadde bagala wase mukyala wa eyali muganda we muganda wejjukira nti yafa magabo Rogers omuli emirembe so kamugamba nti kirungi nnyo amuwase kuba yali amunamu n'omwana so ndi ngaekindi muhumuza yiti si mufumbo mu kirooto muno nga baagala nti awase mukyalo ono nga bwendaba mu kirooto muno bwe nalabye nga kiriwo ekityo mu kirooto muno era nga bateesa ngaekika bateesa bakole batya balabe ng'ensonga zino zigenda mu maaso nga bakyabyogerako tukoze tutya kitambude kitya bwe bityo babyogerako nenvo ne ngaa nayikanzije mbagambe nkibogereko bamanye ebintu ebino bibaawo kibanga mukama yogera naffe n'okwebisamusiga nti waliwo kitu ekigaana tebakyamumugenda mugamba onabbi ndagulira sima ndagula kusoma ebintu ebityo lwaki sigwe kennyini tobanga mukama okkiriza mukama olwebyo akugamba olabe nti mukama akugamba era nakulaga nti kola kino amula kwa temuwulira waba kitu ekibeera kigaanyaawo kibagaana mukama okusobola okula eddoboozi lya mukama bintu bibaawo yabaganye so nale ndyawo nga kazi mbabulire nkyogereko nkisooka kambawo esula esula nga ssatu ndala nja kujamba nyonyole nga bwemaliriza ekiba kiganye nababulira kyemulina okukola esula esooka eriva mu kitabo kya 1 Corinthians chapter 7 verse 8 to 9 egamba nti kati mwe batali bafumbo era nammwe bannamwandu mbagamba kirungi okusigala nga temuli bafumbo nga nze bwendi nga ye bwali anabagamba mukama wakatonda naye ekiro y'omwenda naye mumbe temusobola kwekuuma musobola okuwasa musobola okuwasa oba musobola okufumbirwa kuba kirungi okuwasa okusinga okufa ebintu ebyekikaba ebintu byekikaba mumuli ebintu byebyokweyagala era ngaobikola mu nkukutu ebintu byetuwe bityo bayibuli ekugamba kale wasa kisingako ekirala vasi eyokubiri eva mu 1 Timothy chapter 5 verse 9 egamba bweti teri namwandu yenna alina kuteekebwa ku lukalala lwa bannamwandu okugyako nga susiza emyaka 6 abadde mwesimbu ebbaawo amiina ekirala ntakula endalyokusatu luva mu 1 Timothy chapter 5 verse 14-15 alugamba nti era mwena mbawabula bannamwandu abato okuwasa era mufune abaana era mulabirira amaka gammwe temuwakakisa konna kamulabe okujja abasaanyi oba aboonoone manyi omulabe ajja kuzikiriza nakwonoona nakujja era y15 egamba era abamu betusiza dda bagoberedda sitaani bayibuli ebagamba wano kitegeeza nti eri bannamwandu mukkirizibwa okufumbirwa bayibuli wano ebagamba mukkirizibwa asa mugoberera amateeka gyo mulina okukola nti era lwona eddala esula egamba nti nti bannamwandu mukkirizibwa kasabba wafa oba ovudde kuli etteeka eryobufumbo oba olivuddeko esula nayo kasa mugobedde evidiyo zange mugeze mu bitabo bayibuli esula ezo muziraba gye ziri ane vidiyo baningizogera ku bintu ebyo nekirala tembadde mbagamba ekityo mukitegedde nti bakkirizibwa ekirala kyemuli okumanya nti ekyoli muganda wooli ekyoli omulenzi okwasa ono namwandu ebyo bingi ebirina okutegerekeka mbagamba ki ku ekyo mugende mugere n'abasumba mugere bapasita mugere n'abantu abadini babatuuze babawabule ku kyemulina okukola
ensonga ezimu sikudde okwogera bwogezi nti bawanyiriri somanyiri simawiti nekigwerawo nedda balina okumanya ekisooka bali baali bafumbo ddala nti obufumbo kyeki mu ddiini kwekuba nti mwagattibwa mwagenda ne mwatula ne mukola ebirayiro mu bufumbo si no byekawoneka ku idirisa bayina bayibuli n'okubimanya mukiwulidde ekyokukola nga kibagambye ekyabanamwandu kibabuulidde era nabyo muba temukize mugamba tusookoya ne mugeraku n'abasumba ensonga lwaki bebasumba mukola ki bebatukolaki fengaffe babuulizi b'enjiri tukolako bebatusomesa naye ne mukama natanga okukolaga nti kino kino kyogereko naye ebisingako awo wonawo wona okugenda so lwaki wabawo nti omusomesa wabawo nti ngaola nti waliwo omusumba waliwo omusomesa wa bayibuli waliwo bannabbi bwebityo mukitegeera amunjunia rukundo facebook wangana magara ganje facebook kisugu uganda tumanyo na facebook zafuzo accounts twitter at amunjunia instagram amunjunia kundu mkaga tano ili mwenda mna namusamba walo facebook page god our heaven in jesus name amen raji page walo youtube account love amunjunia wa amunjunia rukundo mkene msubscribe inge video mzigabile kabala la fina tamze chigambo cha mkama wakin tulo bagamba atakiza na yesu kristo mwomulokozi we olinda chi mganda wanguna kulokoka tuna kubatizibwa bingi byotunakola ntoba sikubikola bukozi nomana nobibira abamu mabatizibwa malokoka ne mukoma ole manya kino kiwedde ni papula zina nabatizibwa na ibi chi nalokoka bichi atena nali kati chanjagala chi ne ifana nyingira bali nkuba ne mudde ku bintu byamwe ne mudde mu byokwe yonona te chigasa chokwa densigo focho jisimba wino jifukirira nida ojikuto ojitade kujinja mayinja wakati oyo zeze ngoye ozanise bulungi ozigolode ozikute ozizayo noziteka mutosi nekyo so okujjayo engoye zino ozeyambisa munziremu tosobola kekitegeeza nti okulokoka nobatizibwa n'okola ebimutendere byonna gyonna nene omala nodda ku bibyo ate noddayo kino tekikolaki tekikuyamba tambula ku kigambo era goberera ekigambo ate mmere ebibala sikuzala buzazi bwana kumera ebibala naye kyoyize kibuulire munno tatategedde bakuwa omusindika agende yebuuza eyongere okumanya ekirala bayibuli zino maazi suula kati mukyagala zikozesa eza ssimu z'abasugula eza ssimu simbi mamukapuumeka mbabuuza ekibuuzo oba osoma olusi tekuli muliro olusi onyiza kusana zegabuze olusi netiwaka mbi olusi sima biki olusi ne layiti eva mu bayibuli mu ssimu eyo olusi ekutukisa nekkooya ng'okyasoma n'olya nga mutuufu amaaso gakooye nogamba ate ekigambo kanti lekaalooza byenfuna ebimala kyaka mukama yasazeewo nkomaawo ani akulimbi olwokuba nti okooya amaaso kubyemu n'obivaako ogwo omwoyo gwakyo ogwa mazima ogwo omwoyo gwaki ekirala bamu manyina okugenda ebwe bayibuli muzireke waka mama bayibuli yange ginterekere maama bayibuli yange nojagalanyo kyekigambo kya mukama kinterekere maama ddala mutuufu olaba nga kyekyo mutuufu bayibuli kyekimu ku bintu byasooka otteeka mu musawo yange oluusi mutuuse ebbaibuli zibabuze ne muno aba agenda mukuwumula tusa mugamba nti gundi kwata sente ndetera bayibuli munaayo obove waka nekyofaako ndetera emmere ewaka osaba ne bufene bwo bundetere bulete mpolampola bubona bunaatuuka ne muwogo oyo ne lumondo oyo ne bayibuli bweerabira ogitumya bwekyofaako kasita ofaako omubiri gwokulowoozezaako naye omala ogwerabidde nti olina okufuna bayibuli bayibuli esimu oluusi bayibuli yakuwola gyoli nitoo kibagamba ekintu kyangu nnyo okwekuuma goberera ekigambo kigamba ki ekirala liiswa mugobe ekigamba nti kwepuliisa omwoyo omwoyo gujja kukuuma omubiri kuuma omubiri omubiri gujja kukuuma omwoyo naye ngaekisooka liisa mwoyo kuba omwoyo gujja kukuuma omubiri ekyeza mubiri baba gukuumye n'omwoyo gujja kukuumibwa amanyi okugamba mubiri guno era tigwenakikulu mukama okimanyi omwoyo era gwatwala werabire nti bujonakuma okuliisa omubiri ujja kugamba genda oyende genda ku mukyala wooli olaba omuntu ogambe emanekano nkagadde ebintu bwe bityo
ovudde ku kigambo olwo, ovudde ku mubiri, ogenze oyende bakubidde, bakutidde, bakwokezza, bakuyidde acid smart, balaba balwana, sibamugyemu eriiso, simala biki. Kiva ku ki? Tewaliisa mwoyo, omubiri gwe gukufuga. Kati omwoyo gwo batoguse, omwoyo gwo oguse. Mu kukwagala okuliisa ennyo omubiri gwo, omwoyo gutiddemu. Pane mwegendereza nnyo ebintu bino. Ekirala, ama balina abaana, mwina abaana simala basatu, bana batano mukaaga, abaana batukana okusoma, bategeera basoma, basoma mbategeera. Omwana mutandikise Bible, muwe Bible, mugulire Bible. Kyekyokubira wondoza muzadde byonaomu byona okuwa omwana. Nosaba kiraba otumalinga kiramu ne n'okimuwa. Natandika oku Bible ng'ajagala. Naye kukota ku Bible, baana mukaaga, mukozese Bible eri baana bange, Bible emu ebamala. Naye eri laptop, eri amasimu, eri galaxy biki, buli mwana alina kikye. Eba yakatika ng'ogula endala. Oba wakusedde endala. N'eri Bible, kati tuno na sente nammwe. Bible eno emu enaabamala. Tusoma agenze nayo abalala balinze, simanyi ono biki, bwe bituwe bityo. Ogwo omwoyo gwaki ogwo bannaalowooza. Sinakulowooza, ogwo mwesi gwa Katonda. Abamu amutukana ebweru. Oluusi mwina we musabira ku kanisa nga zijja nsabira ku Redeemed Christian Church of God and City, WAA. Oluusi Bible tumanyi okusumbwa, Uselite, Uselite, Network, biki. Tusaga musumba munfunire Bible sente zizino. Oluusi bagabaniza obwereere. Nga lwaki olyagala Bible obwereere mutuufu, nga n'ekintu ky'olina n'essimu gy'olina ba laptop gy'olina ba Galaxy gundi gy'olina tablet. Emu egula Bible atano okusukka mu bala bala mwolabe. N'olinze Bible yabwere. Sigaanyi Bible yabwere bagikuwa gitwale. Oluusi Chache nchunga mafe, tuzuwa wade temufayo, tuzuwa wade. Waso njitu anogo ina pichache nchunga mado ina tuwa wade. Waso funa mtu guwa Bible yeyo. Nima chizengo ino gula, gula Bible. Mugula Bible, ino gula ango, firu anyo ino na send. Nima gula satia, lega mibu satia, fiyabu bekulu, tuwe na vuzibu. Gugula hinko fiyabu bekulu, tuwe na vuzibu. Nima gula Bible, awala achikuru miriza, send, ya alikaza, nizala koza mwe chila laa. Kugulenga tennungi tuyina buzibu. Kugula ebirala byonna byonna tuyina buzibu. Naye mu Bayibuli wuli nga kikikunyiga. Mwoyo ki ogwo? Bannaaye, tumere n'ebibala, mutumere ebibala bannaaye. Ky'oyize kibuulire munno, ky'otategedde weebuuze ku basumba bo. Munno ky'akubuuza nga tokitegedde n'otokimanyi, teweefuula mugezi, toyimira kutegeerako. Munonyeze ekigambo mu Bible, munonyeze, muna internet ezimu mu internet, muna kubuza ku bufumbo, mukebere mu internet, Bible verses about marriage. Munonye, mujja bisangayo bijja bayamba. Mwate mbitegedera wali sula zosoma, nga oyina kugenda wa muvunzi wa Bible akuyambeko. Musomesa wa Bible. Mugeni wa bayambe. Mutufuna tumanyi buli kimu. Bible ekuna ene ngeri gyetamba abantu ngaabo abefuna tebamanyi buli kimu sijja kyogera naye nga mukimanyi obwesula wesula ne gyekyogeramu omuntu efuna tamanyi bukimu yetababula Bible lumu ebaita nga ntu basirusiru ng'oba omanyi nti otegera kumbe nokwebuuza munakubuuza kyotategedde genda weebuuze naye basimanyi kintu nga sikimanyi tukinonyerezaako gati abasomba bwe bali basomba bali okutuyamba tulwokulanga batuyamba temubatya naye mbawa ekitiibwa tiwatya mumwesanga mugudde mu bintu ebitalina kugwamu mbaagala nnyo Mukama Katonda bakuume nnya Yesu Kristo omulokozi waffe amiina.